Banyaba ne bassebo bitalo nnyo nnyini ddala. Sawa zino katuulize ku nnamwandu maama w'abaana abakulu era ateekeyoko ne ku kimuli tulyoke tugende mu maaso. Bampadde akazindaalo nteeyo sipi. Musituke. Ndowooza mwe mba musooka okwogera. Baba mama Pauli sooka. Kibi nnyo. Ekya muzeeyi waffe. Si byangu nnyo. Naye eno embeera nsuubira buli omu wano abasinga obungi mwali mugibaddemu abalala mujja gibaamu. Ffenna ly'ekkubo gye tulaga, sirina bigambo bingi. Ennaku nnyingi gye nnina. Naye maama ngu. Nkale. Kwata. Maama mbadde sinamala. Bimale. Sirina bingi byakwogera. Joyi yogera. Kitalo nnyo bannange. Mbalamusizzaako mwena bannyabo ne bassebo. Mwebale kujja kuzika taata. Mwebale kwagala taata. Mwebale kujja mu bungi. Bannange. Sina kiki byakwogera kitalo nnyo kya taata. Ama mama yogera weka byaki? Nikwakala. Mbadde sikiriza nti banampa akazindaalo okwogera. Naye nga tebakampadde kanjogere. Abakungu bazzi mwenna, mbalamusizza nze n'abaana bange. Mwebale kujja kukungubaga. Eby'okwogera ku mufu ono nina biyitirivu nnyo. Lwakubadde ebisinga obungi ndowooza si birungi. Otyakwagala yoga kenyogoga nayogeinafu. Tulumiddwa nnyo ngera bwe tubadde tulumwa bulijjo. Tulumiddwa ogw'okulala okuba nti Mukama amututte. Naye ettaka lirya. Ettaka lirya. Olinayo abantu b'ogamba nti naye asobola okugenda ne limulya. Naye Katonda mwatatiira noono agendayo. Omuntu bw'aba afudde obulumi businziira ku mpisa gy'obadde weeyisa n'omuntu oyo, bwe mubadde mutambula n'omuntu oyo, abadde mukwano gwe kyenkana ki, mubadde mwogera mutya, bwe bulumi omuntu bw'akola ki? Bwawulira. Kati bino bwe mulaba bwe bwaffe, bwe tubadde tuwulira ku mukulu oyo Katonda gw'akoze ki? Gwatutte. Tulina ennyiike ng'era bwe mutulaba, mpitirivu nnyo, naye teri kitaggwa. Ekino kijja kuggwa. Naye tubeebaza, tubasuubiza nti bano abaana temubeeraliikirira, aba famire temweraliikirira. Nja kusigala nga mbalabirira era nga bwe mbadde mbalabirira. Temubaamu nkenyera yonna nti ate mujja kutawaana n'ebintu by'omugenzi okubituba oba okubituleetera. Nja kuba sibalabirira nga bwe mbadde mbalabirira. Mami nze nyala nfunayo na iPhone 15. Yes, nja kubalabira nga bwe mbadde mbalabira. Naye nga tuli mu nnaku mpitirivu nnyo. Mpitirivu gira miro gikaze. Miro gikaze. Ennaku gye tulimu mpitirivu nnyo. Era nga bwe mukiraba. Okubategeezaako aba famire nti Griffins agenda London next week for further studies. Yes. Ate Paul bwamala okusoma senior 6 naye asooka akole ki? Atambule. Bwe kinaaba kyetaagisiza nga tunali tubeetaaga era tujja kubategeeza. Nammwe mukole ki? Mubeerewo. Naye ng'omugenzi omwoyo gwe Mukama agulamuze kisa. Wabula malayika bwe ziba zitwala omwoyo zandikutwalidde kagaali ne zigaana nga zikukuba mu binnya
Ebiti rivenyo. Baddechi. Buli omwa gwana kyakoleredde mu nsimuno na kifuna. Je miranga jino je twina. Mwebale nnyo mwebalire dala banna. Mama wewe ali kwa. Nkali. Ali wone msi. Kwata kama sikira. Kwata. Haita we fula nnyo ntino. Oyisibwa bubyo bo sigale. Osigale. Wewe kabya. Mureka gena kusigala. Etugena naye. Edda mama. Mchirungi sengawo wale jagira ne sengawo. Kwa gena nini tata? Je vais